Abayizi ba Maryland wamu ne Lubiri High School akatambi kabwe kakano atenga go mpira gwe bikabya Buganda na go gutandise olunaku olwaleero. Kigambibwa okuba nti omwami oyo yafudde butwa atenga akabinja kalala kagudde nabyo. Gonagasingawo gwoba olindira ku Asha Media UGQL gwe naye ya subscribing omulimu okola gw'amanyinyo nnyini ddala ate n'okulaba videos zaffe zino gwe natanaba ekyo kya redi ky'okola mu direct ogenda kubanga wegase ku channel yaffe eno ennungi. Mujera leko jomu tusiza kengalo unakora leko. Kansubina tibili chimuchi tambude mali dadi isana. Gwena vidwa kumutuo. Mungeri mobe ndala. Tuko sasi deko nyo. Mokama ate akogumye. Abatuzewe budio pei. Bano weba ulidenti speaker. Anita mungu halimu chitundu. Bano bobe ye mubunji. Okubanga bamulabako. Wamuno okulaba kumoto kaimpia. Government ate jeya mugulide. Unalada genze okuzikirako Moses Magongo. Ngono mbaka pala meti achikirira ekitundu ekyo. Atenga encha ya lero akabenje kagudde wali ku nkulungo eyawula Crested Towers ku Parliament eyakazibwako eriya sabwe era nga abantu bangi bavudde n'ebisago byamanyi era nga kigambibwa nti n'abafudde nabo bawererako ddala omuwendo mungi naye nga yo polisi y'okunguddo yakoze kyamanyi nnyo abaalumiziddwa okubaddusa mu ddwaliro munnange nno byebyo ebiri sayidi eyo kitalo nnyo nnyini ddala gowe naye n'omuntu akolera mu bitundu ebyo oli wadebe okumukeberako oba okumukubirako ku simu olabenga oba ali bulungi naye nga gego agafa eyo. Tenga yo government yasazeewo okubanga yeyongerayo mbaka Betsy Nambooze bakireke mu ggwanga eri Amerika ayongereyo okufuna obujjanjabi onono kigambibwa yaseerera mu kiyugo kye n'agwa ngenda kubanga mubateerako nga nnyonnyola bwatya bwe yafunamu obuvune buno obw'amaanyi obumutuusiza n'okubanga bamutwala mu ggwanga eri Amerika okufuna obujjanjabi mu sekendi nga 3 nkomewo mbengereyo n'amalala ennyumba yange isenge change master bedroom eli upstairs so na gokwa ga madala gava msengi era ne amadala gune gajanga gankulu gusa paka wansi waliwa uka sitting room kanga na konka balanga pati ya chisenge ne kali 13 stairs down ya madala gafigali musingo movement twaga tekamu akona kugenda so nagwa naye abantu bamanyi nnyo nti nno domestic accidents zitera nnyo okuba mu binaabiro so abamu balowooza nti ngudde mu kinaabiro era kyenavudde nsalawo neyamba omukisa ogwo omukyalo oyo sipiika nga atenga jo empira gy'ebikabya Buganda gitandise olunaku olwaleero era nga gitandikidde wali e Kasana Luwero mu Bulemezi era nga Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi II ono yaguddewo empaka zino nibadde essanyu ojjerere mwena ababaddewo kansuubire nti munyumiddwa naye nga kyo ekika kyengo kiwangudde ekika kyembwa golo nya ku golo obiri muyogayoge bannaffe ne first win eyo byebyo nno ngenda kubanga ate mbatuusako buli kika ne biki ebinaagenda mu maaso gwe ky'olina okola kimu wekuumire wano kweno channel tugenda kubanga tukutuusako empya oba tonaba kusubscribing subscribe kubanga amapya goka getu ate nga yo fresh kid bwabadde wali ku interview ne bamubuuzako kuyibuuza ebimu obanga yeegomba okubanga akolako collabo n'ekitaawe azeemu n'agamba nti nze seegombanga kukukola na taata wange collabo ndoota kuzimba kalya yange na kubeera muyimbi w'amaanyi so si kukola na fresh daddy collabo kale bwatyo bwazeemu omwani oyo. Atenga yo government ya Uganda eri munteekateeka kukola lugudo mu ggwanga erya Ethiopia ng'ekigendererwa kutumbula friendship oba tugiyite enkolagana wakati w'amawanga gano abiri byebyo nno government ya Uganda ate byeteekateeka okukola bana. Senga ka video wakakede okusasaana ku social media olunaku olwaleero bebaana b'essomero yabadde mu bassi ya Midland High School nga bakola ebyambyoni oba tubiyite ebintu by'ekintu ekikulu ate nga baana
bato naye ngatso esomero lino eya midland lyavuddeyo ne ligamba nti abaana ababadde mu bbaasi eyo si baana baayo nti esomero lya Lubiri High School lyeyazika bbaasi eyo ng'abaana bagigenderamu kubeera nga bakola tour ate nga yo Lubiri High School nayo evuddeyo olweggulo luno essaawa nga bbiri emabega n'ewandiika ekiwandiiko n'egamba nti abaana abo si baana baayo era tewali kwekwasa kwonna nti bo tebannaba kweyazikako ku bbaasi mbu kubanga bo abaana baabwe babakuliza mu ddiini era n'omusingi ogw'enjigiriza ennungi byebyo nno ate nga kavidiyo ako koolengera abaana abeebadde bize mu njogera ey'olufuutifuuti. Emabegeka o wano ku Asha Media yogi twabaleterako omwami ayitibwa Steven Mugambwa ono nga yali mu nkayana z'ettaka era nga munnamagye ayitibwa Sula Serunjoji ye yali akayanira ettaka ye ono emabegeka o bamukonera ennyumba ye yonna ne bagiteeka ku ttaka kw'otadde n'okusawa emmere ye yonna yonna bambi kwegamba ne bamuleka mu maziga amereere nga banno bamulanga ki ave ku ttaka eryo naye ekigambibwa olunaku olwaleero bambi yavudde mu bulamu bw'ensi eno naye ng'ebiyitingana biraga nti omwami ono yatiddwa butwa abadde mu ddwaliro ebbanga eriwerako era nga kigambibwa obutwa bwe bamukuba bwali bwa mwezi mulamba byebyo nno ebiyitingana naye ate nga era twabaleeterako omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'agenze yewuwe ate okumukyalira ne bw'atyo kwegamba nga amugamba tugenda kulwanirirawo okulaba nga ettaka lyo tebalitwala kubanga ebbanga lye yali amaze ku ttaka lye n'obwannannyini yali abuyina obukakasa nti ettaka eryo lire naye ng'ate ye munnamagye Sula Serunjoji ono ye nga alikayanira ng'agamba lirye era yaligula ayagala aliveko akolereko byakolerako kamubalageko kawate emabega nga byonna byonna we byali mwenna abataasobola kubiraba. Onakula leero tuze kukyalira mutuze munaffe muganda waffe omuwagizi waffe ow'amaanyi ate omugambo ono gwe mulaba yatuwagiranga nnyo bwe twakonekitingira naye era oboolyawo tuwuliziganya bannange era oboolyawo ye twategedde ekyamutuuseeko twatubadde tumanyi muwagizi waffe w'amaanyi naye ekyamutuuseeko kiri mu kutuuka ku bantu okwetoloola eggwanga lyonna kino kye mulaba kyekigenda maaso mwakyoli kye mulaba kyekigenda maaso mwateeso naye ate wano mu Buganda kiyitidde n'okuyitirira baganda bange wano wennyini we tuli Museveni ne bayeekera banne we baali ne tubasembeza eno ennyumba bagizimba mu 1974 ekitegeeza mu gy'ekinaana Museveni we baali mu kuyeekera bayinza n'okuba baalyako ku muwogo wa Muzeyi Mugambo abantu baamuno mwasembeza abantu abo twabasembeza mu mutima mungi naye kino kyebaakoze newankubadde sembiyumba newankubadde sembiyumba wetutunuulira kubanga yeyamenye eno ennyumba kubanga ye awulira eryanyi kubanga musirikale era baleeta amagye era n'amateeka tegakyalina kyegayamba muntu naddala omukuwa bulijjo naye ng'omubbi wetako omukulu ye Museveni kitamu omubbi wetako omukulu Museveni namiwa ku muganda we Sale ne mukazi we ne mutabani we ne bakodomi be ekyo mukirabe basengudde abantu baffe bangi nnyo muno mu Greater Luweero kyasukka
kakati unakula lero nyumba yino mukiraba mutembere keri njagala bana mauli ene nyumba bajirabe nabali ulaya alalete sikena maso muzi kusawa zino baganda bange chetu chayogera kukula lya milimu chetu chayogera kukula lya dagala malwali chetu chayogera kubwa wewe na babi batu sako na yenga mkuru sewe tutamaguzi kwa bagamba bulijo mtu sewe kutuka anga temuina na we muzika bantu wa mwe mtu sewe kubela anga temuicha ina na we musaluba wana basaji abasi ya kuba kulaba dumusi ya mwe kwa na yugana na dalamu abantu wa mbuganda wanu tuwa gamba bine bintu kujiza manabi ya kuzi sali munabi ya kuzi tetuwaja kunonya sende kwa banji kwa zina Nekubanga tuwaja kutasa abantu baffe mwe Musigalenga maya gari ya musi ya mwe Unakuluwa lero musango okubera nechicho Chine chiri wano Oja kubera yo sirike Nebo wapa wano bada uo Mujisegera baganda bangi Bino tucha agera kubanga tebanda wa kututa Ne haba kulembeza wa madina Bali bogera kwa bogere ya bantu baffe Bageze babatemu laba kwao Abogeza abamanya bade bogera enaku yabantu baffe bageze babatemula bakwao nape tuchayogera kuba tuchasomoka wenga nape tumanyi tulindirire lunaku lwaffe kakati mwenjagala obategeza kyoba abasajja abagwira bajjano ne mbasembeza ne balwana ne basobola okujjako abantu bali bagamba nti banakyemalira kyemugamba mwe kyemusobola kwekwa mulimu ne tokoba kajja Namwe muri bakulembeze ngamwe mba mukiganye mba mukiganye batobola kutta bameka abantu kukyalo temumama mwevubuka zikaulo ziri kuno temusobola kulembeza abantu baba tujubaze kutema uko I'm going to go to the hospital.